jako akawuwo tuguje mu koti yabwe tuguze mu koti eyabantu Oluvannyuma lw'okulonda okwaliwo nga 14 omwezi ogwa January omwaka guno akakiiko k'ebyokulonda lwe kalangira Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ng'omukulembeze w'eggwanga ekisanja eky'omukaaga ebintu bingi ebizze bibaawo omuli ssenkulu w'ekibiina ki National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu okutwala mu kkooti okwemulugunya kwe nga wakanya ebyava mu kulonda okwo. Essuubi lyonna lyonna Bannayuganda lye balina mu Paliyamenti ne balaba tebaina kuwa na subiri yabwe mu Paliyamenti, esubiri yonna lyonna lye baalina mu bitongole ng'akakiiko k'ebyokulonda, n'essuubi yonna lyonna lye mbadde muyina mu kkooti ensukkulumu kati essuubi eryo lirina kubeera mumwe. Munnamateeka Joseph Mabirizi yeyaddako okuwaayo okwemulugunya kwe eri kkooti nga wakanya ekyasaabalamuzi Alphonse Owiny Dollo wamu ne banne basatu okuba mu musango gwa Kyagulanyi ng'agamba nti ssaabalamuzi obukozi bwe buli wansi wa Pulezidenti Museveni nga n'emisango gy'ebyokulonda egize giwawaabirwa mukulu Museveni Azzad Futyanka ekintu ekireetawo ebibuuzo mu mitima gya bannayuganda nti na guno si wakugusala na bwenkanya. Ensala nfu. Obujulizi bwonna weebuli ye kennyini akyogera ne kulikodi kwekiri nze naliro ya wa Museveni muteeka kyekyo sirina kukanya nansala ya kkooti bwenjigana nsobola ogigana n'enjivuma nenjuza n'okugijuza. Olutuula lwa kkooti olunaku olwaleero okusalawo eggoye ku nsonga eno ssaabalamuzi wa Uganda Alphonse Owiny Dollo akombye kwerima nga bw'atayinza kuva mu musango guno. So the point is indeed the DCJ was paid. Now that makes it a financial interest. Isn't that a speculation? Unless, my lord, you breach the rules, the Advocates Act and the rules. I could also have worked for Ugandans. Munnamateeka Mabirizi ategeezezza nga bwe kisoboka n'okubanga ssaabalamuzi Dollo okuwebwa entebe eno okwali ku ssimu okuva eri Pulezidenti Museveni oluvannyuma lw'omusango gw'ebyokulonda ogwamuwaabirwa mu mwaka gwa 2006 retired Colonel Dr. Kizza Besigye bwe yali awakanya obuwanguzi bwa Pulezidenti Museveni. The judges are saying you have no ground whatsoever, but to keep the public perception, to give you a feel in the court, I was not born with this case. I have backlog. I've walked away. Kyokka kino ssaabalamuzi Dollo akisambazze n'agamba nti omuntu yenna afuulibwa ssaabalamuzi ayita mitendera egy'enjawulo ogamba ng'okakasibwa akakiiko k'ekitongole ekiramuzi wamu ne Paalamenti nga Pulezidenti assaako obussa mukono nga nabw' ategeezezza ng'ensonga ezimulemesezza okuva mu musango gwa Kyagulanyi bw'agenda okuziteeka mu nsala ennambulukufu enaawe wa Mabirizi mu bbanga eritali ggere. Actually, when Mr. Mabirizi, if you look at the CV, if you are not reading my CV selectively, you'd find that in the agreement which I prepared in 1988, which ended the first wave of rebellion, the popular rebellion in northern Uganda, I did it gratis, and it appears in what? 1988? Yes. Oluvannyuma lwa kkooti Mabirizi agambye nti tamatidde na nsalawo ya ssaabalamuzi era nga wakujulira mu kkooti etaba amawanga g'obuvanjuba bwa Afrika kubanga ssaabalamuzi yalina okutegeeza oludda oluwaabi nga bwe yali munnamateeka w'omuwawaabirwa olwo bo ne basalawo oba beeyongereyo n'omusango. Nti teyatubuulira singa yabagambirawo emisango gye mugambe gye kigamba kwogola ogola bamugoba mu kkooti ya Komesa teyayogera nti omusajja omu kubali bawawaabirwa yali ng'asula naye. Namugamba munaffe ddeero otuswaza olina okubuulira abantu bonna ne bapatizi banemuze wano mu maaso gange leero naye Museveni oyo gwe bawaabidde nti munnange nnyo yampaako omulimu mulyoke ngubeeremu abaganda bakizanye bakola ki naye toyinza kwekakwekozeoma netumala kukusaggula kunoonyako mpapula gyonna yona gye zifubutuka n'omaloga ti kituufu kimwogedde kiki nkulemeddemu kati aha kukitufu kati okulemeddemu katandike buto. Bino we bijjidde nga ssenkulu w'ekibiina ki National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu yasazeewo okuggyayo omusango gwe yaloopa mu kkooti ensukkulumu okuwakanya ebyava mu kulonda n'akakiiko k'ebyokulonda ssaako ssaabawoleza wa gavumenti ng'agamba nti abalamuzi abali mu musango gwe tabeesiga. Ssaabalamuzi alina okuba nga yatusinga okumanya amateeka, alina okuba nga yasinga okwagala okugaba obwenkanya kuba erinnya lye bwe mba ndivuunudde mu Luganda Chief Justice. Ssaabagabi w'obwenkanya Chief Justice. Ne Katumulaba afuuse Chief Injustice.
Olunako renchi ya koti lwetandiko kuulirize bigendo okugoberera musango guno wakati nga koti eraganga bwetannafuna kusalawo kwa Kyagulanyi mu buwandiike. N'essuubi lyonna lyonna lye mbadde muyina mu kkooti ensukulumu kati essuubi eryo lirina kubeera mumwe. Kanyike Kevin Z yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Buli lunaku oluyitawo buli ssaawa eyitawo egende balaga nga bwe muyina okweberamu nga bwe tulina okweberamu fe nga bannayuganda.